era kabi ke katali kasale ne kavera awo onaluwanvu teruli ko nyama onaluwanvu olinga just omusumari kani nzali abasajja bananze simanyi kati kojja ne singa nze mboza teriyo dagali swa kugeza ko basajja mu busolo nga wabera kati nga ababaina modulezo bonkwatako nkwa eba naye nga nekyo kwatako banaye teri dagali sobola kuyamba ko basajja abo kwedee bigambo bano ku podia mu bitono lewa sengono mu budde moti tutuba kubera ku podia mu sawa zino tonde gambuza atatwa chonde gambuza ndange kemaze okulaba yambwa mwe mwagale mana mwagale mbolo mbwa mwe mwagale byokwezina byonna biri active nange ngenda Uganda mujje mumbulire nsikine ntya nsikine ntya mujje mumbulire mumpe ku bigambo mumpe ku bukodyo nanti yonna oba ojanjuluza yonna oba ogimuwadde ate naye nga byonna bikuwadde gwe omanyi emirembe gy'oba owulira awantu awo oyango mwana abandi akuli muli obulinga ebiriba liba kyogamba gyebuli eriyo balina obusolo obulinga ebiriba bakole batya gwe usaini bade manyi nti kyojogedde tekiriyo nga manyi bagenda kuwakala nga abasajja balina otuntu jja mumbuulire njagala kumbuulira nsikina gye basikina oyiteo shani wa babi uba amagulu ngojja wano jja mumbuulire nsikine mu luwalabu nsikine mu luganda amazima matufu olaba gwe Huseini kyoyogera nze yawa omusajja onneeyambulira nga naawe kenyini at least nga nange wenkolako nsobola okusikirizibwa omanyi mu abasajja mu gyaine mugamba mbu omukazi alina okubanga emutunulako ansikiriza naye twagala nga naffe mba mutusikiriza nga tuba tunuddeko sekuyitale wange nawano tiikinga omuwa ne byotalina mumuwa nomugamba bebi byonna bibyo naye nga mubutufu ogiwuliranga nawe ekulimu byaddala baana mmwe munyoonedde ku kyeyo ngenda kudda e Uganda nga sikyasalwako anange simanyina kumanya bannayi bangenda babuzaako ko gye bagenda okwebaka mu butuufu Huseini nkubuulire mama omusajja akweyambulira n'ogamba walaayi neba nemimu omusajja akweyambulira n'omala gateekawo akozine akumale amale naye nga naye gwe omusajja yeyambula omubiri gwe gwonna gwona n'okutunuulira kwegamba n'otunuulira omukira naye bannaye abasajja bayige okwefaako naye ya mama wafa wenza utagala kantu ako akantu naye kawo kanyuma ngende mmala okulya n'emmere nzemba maze mulina kye mwagala deo abaana banyonoonye tugenda kudda Uganda kusikina biri byennyini biri byebaalagirwa bisitaati bebi kisinziira oba aze simanyi munaereka nkige ate singa manyi owooza kuno ku layini singa kwendi singa neebasedda kati demyafakiti nze nkyaliko kitegeeza simanyi anti kati abasajja bagamba bakazi naye bo tebeeyogerako ne beerabira nti ate bo kijja bagira eba nze ndi mutono naye nga era ebyokwesuula byebinyumira kwevuga muma akasayiro kanyuma nnyo nyo shia muba mwebase mulinga abatabiriiko munono n'omuteekako ekisambi waggulu awo nakugamba eki oyagala ki kekuguna okumuteeka waggulu oti n'oleka obunuuna emimwa nakukwata mabeere awo nagukusimba n'owulira omukira we gwoma kojja nga ani abeera n'ebyoyo ebyo mukazi musajja kuba nze kyemmanyi ku mukazi omukazi yalongoosa bbaawe yamusala ebyoya by'omunkwawa ebyo byonna
ebyo kumanege byonna eri munda guba mugaso gwa mukazi ofenna sebo baani abateyonja mwa batono buli wamu nammwe mujyawo buli wamu abatono omusekisi wo mwatumala buli kasitayiro kebakuteekamu okujyako waawo obusitayiro obumu nga muno oba omunyiga amagumba mulina amagumba naye nga bwaba takulwisizaawo era muba mukimala nekyogereko naye baaba omusomo gwayo sikagirere nga gunyumidde newankubadde nagenze kukyala ano nabo webakutuma wewewujja anyway nze kyemmanyi basajja bibatawaanya naye era ensonga etuwasisa awaka nti omukazi ogwo guba mulimu gwe okulongoosa bbaawo byonna ye abeerawo okunoonya ssente byonna oba olina okubimukola senga aliwo omubuuzi bannange sitayiro ki eyinza olulala omusajja n'akuwa buli kimu abakakodyo ki n'akugamba nti bannaye mwana ggwe amataka gaagaawo mulimu n'abawala abamu abeekoza nga ye ayagala bbaawe yabaayoza manda paati mbu bbaawe wanaaba mbu aveeyo mu kiyigo ng'ayozezza nda paati abasajja balina ennaku abasajja bawasa abasajja baba n'ebyamaze kankubuulira badde ngamba ndoza nze mpoolwa ebintu bino nzekka ho biwooma ate nomunange buli sitayiro ewooma lwayo embola etambula mu ntambula yaayo kabuzi lwayo eyo yennyini owulira nga embola kwegamba ekyukira muli bweti maama ngula nemana eringa erimu ebisenge ngula yeekulungula nkambwe nze ndowooza kojja ekintu kyokususa kisinzira omuntu gwoli naye engeri gy'oba omuwuliramu bw'oba toli free n'omuntu gwoli naye nga temweyagala nga temuli bamukwano sitayiro ezimu zigaana okimanyi sitayiro mwekyusa ku buliri olunaku nga mwayagadde nga mwayagadde nga muli nga tewaliwo kyempapa musobola okwekyusa ku ne mukola sitayiro za 20 olunaku lumu amakumi aga n'okusoba n'ogamba olaba oli agamba bbaawe mbu yeeyoleza nda paati kati n'ogamba oyo asobola ossala bbaawe ebiza aba tasobola bbe musala olaba amugamba yoza nda paati yo naye ng'omugaso gw'omukazi kulongoosa bbaawe okalabye omwana akugwa mu magulu awo n'omugamba byonna twala gwamanyi yayeyeyeye omwana agyebaseemu ajjajjajjaja ojoga Veronica ojoga mira magumu batumba mbuzi sigaina kegamu kumitakote ya pingamba mwana ku ojoga mulina magumba pane nze sinaraba my favorite style sinajiraba oba nze ntuuse leeti sinalaba wenjira nensammula paula nze eno mba sijagala nga ndi lubuto siya eno mba sijagala nze kekatyako taata sooka okaŋŋambe tomba twende kannyumize naye munnange nze sitayiro etuuka okumpamya ku buliri nedda naawe ekyo kiba kisusse olwokuba kunyumirwa oba kuba kulumizibwa oyiwe ntuukira okupama nedda naawe biba bivudde mu kunyumirwa nga bigenze mu kunnumya bulumya ire paula eno soogikola ng'oli lubuto eno okimanyi nti olubuto oba olunyiga eno oba kalekaleko ne bannayinza embaluto mbasagala kunzina anti nze erinnya mbadde sirimanyi badde simanyi linnye muleke ono nga alinganga mukazi ku mukazi kiya gwakulootya nze sirowooza nti
akwega dara kuyenzo kunta nzoro rubuto de luli bayo mbisazam shiya mu rubuto rungano kwega dara mera sagara oh maina kumanya erangwe mfumbiro kwega danga buliruna anaye nola bakasasiro ebinene na video Kwa zemba nga kwezi na msaji ambaye katisoke tunabe Mbaje katisoke na mkinabido Walahi Botuma loku wako chetulia Nzize uo Uboze wange watu genze wandu tulide tugenda kwezi na Bathroom first soke tunabe Tunabe buliomu Kase mune nte atukula Toke tugende tuge tandike Mbaje katisoke tunabe Jeziri mwana gwa ndanadale z'abana abalenzi. Jeziri nga tezagalira ddala kwegatta. Nga n'obulabo obulabi nga akusemberera ojulo omwaso omutwe. Mama Jeziri buyinza omuzira emyezi nga mukaaga. Olwange lwamuzira okuva ku myezi etaano. Paka bwe nabo kuba ku ttaka. N'omusajja yakabira mu kitanda. Nga sagala kunzina atera teyanzina paka nake tono msajja naye bayenzo mushyawa nzabuza nake tono ulira wenanga nangenze munzita wanji ako nomusajja batanze nakuntuuka kwako kunkona kwako wala inze simanya nti nono yanzinye ako kenjagala n'ofumita n'okoonako nenga wala banange barage kulira enfukiro weereganyabula ate nze mba njagala ne bwetunaaba gwenyini gw'oba ontawaaza ngitekawo n'ogitawaaza nange enkunaaza omukira Nenguna zine kasa ntugutukudde. Ntugu watu obusanya netuse nya. Awa nendio kankunu nemi. Mwane nkunu nilamu amanyo norulimi. No kakasa ntugu omwana ye. Anja siku kwa agara na yogu linanga. Mulio ofiri nanga ya. Mkulio. Obula gobona uliwa mu. Kama yesu. Usaga n'okusaga n'okiteekawo ne njitawaaza olumba nyinza gizinira mu kiyigo kuba kasita njikwatira mu kiyigo olumba ngenda kukubirayo emisolo bannange ndatonda emmana bannange sigitenda mwana wattu ewuuma mwana teri kisenga kunyumanga kugenda kumalira wamu musooka ne mumalayo ko bulutu waneeno Soka no yuwayo wanena akasoka manya ako kaba ako kaba kago baba kaita batyako Soka no yuwayo waka ono yuwayo waka Eriyo kali ngoma zokwe male gogolwo Echiwejjo wejjecho Atene mulio kamuletera kumo Walla ivanange nyumba yinzo kwato muliro Aho Oli ayogera Luswahili ono ayogera Luteso ono bwaleeta oluzungu oli n'ayogera Oluganda ono n'ayogera oluzungu Oyo kowulira omwana we batabula olulimi awo kubanga buli omu kyaba aliko yabaki Tajjukira na munne bye yamugambye kuba naye aba ku kizibu ekikaliriro Aba baddamu ddi okunkola ebintu bino Omwana akola ebintu bino n'ogamba oba bannange wansi eyawoomerwayo ki nga mpuusi nnyo. Mugambe kojja. Nange. Kyangu kubuuliza naddala ekibuuzo kyange kojja. Oba okyaliko. Ekibuuzo kyange kojja. Kiva ku ky'okubeera n'omusajja ebbanga eddene eriwerako. Naye nga takumazisangako kintu ekyo kiva ku ki kojja ono nga tayasika
mkaza atasi katani makula wako wabanzara vyo mbiko na ikonja nagena vila geda nyumpira njagala na samura asitairo bulabe nga zendi waguru kategero chagu.